ako kafu agaga tuna mugu ojja kubeera yeruzira paka ngo osabinze kibonerezo kyo ani akugambe bagenda kusiba gwe obamanyi nti ogenda kulabirira omuwala oyo naye kakati oba okola oyitangayo ogenda kujja ku security ya waka wange oyitiridde okumpoganya kale ntegedde genda ngambye dawali maliza okwaniriza kojja wange ndyoke mpulirize ebikwatako twali bulungi daddu waffe yatukuza bulungi n'abatukuze tuba bulungi kyokka te kati mufuukidde ddala ddala kino kye baawalula mufuukidde omuteeru mama ekyambika mufuukidde ekyambika naye kiki baganda bange ekyambika mufukidde ekyambika ngamba mmwe baganda bange ekyambika mufukidde ekyambika bweraba ne mukyala wange ekyambika mufukidde ekyambika mugenda okunetamya ensi ekyambika enseno mufukidde ekyambika tusanyusa okulaba munnange naye munnange ajja tugende mu nju ate nno nayingira ekirala mwebali banne okulongoosaako waka kati naawo kali naye ne mubeera ne muleka awantu wonna wonna omuddo gukuze gukoma eri ne mutambula mwenna mwenna naye kati ate mukoze bulungi okuba nga mukola ki nga at least awaka waliwo ki wakiriko kati waliwo ku muntu kojja kojja si kirungi ate kubeera wano ne twogerera byonna wano tugende mu nju kutabulire ku kacaayi omanyi nategeera byoyagala wangamba oyagala ekirungo okuva mu Vale Organic Supply era ku luno nagenze nabisuubula mu bungi nga ngamba kojja wange wajjira nze mutabulira kacaayi kati ate chance ezze nga nnungi osanzeewo nze kankutabulire kacaayi okanywe twajjukiranga wangamba nti ebirungo bya Vale bye bikusumulula omusi bikufudde fiti n'olyoko tulukukooti akatuuyo ekyo volaba nga emyaka gitambula n'ate gwe omubiri gusigala nga bulungi gulina amaanyi ne bw'oba olwadde ate gusobola okwejjanjaba naye abavale lunaku lumu ngenda kufuna enamba yaabwe y'essimu ntambule nga njogere oba kojja gwogimanyi simanyi era tujja ginoonya kakati ate nakyo jja okukola kati ne bw'oba tontabulidde kati kacaayi ojja binsanza busanza mbikusanzeeyo ati kinnya mpindi kinnya na mpindi kojja kikyotegeeza mutabani ganaafa anti kati twalige nti ate abakadde oba bebeerabira oba bebalwawo okutegeera mwattu nkizudde abuulira gwakoowa nkugambye omuntu bw'ayogera kinnya na mpindi oba tokitegedde ndi wano kumpi wano anti mwami Kisitu be baludde ku Kampala okitegedde kakati nagenda kale ne twogerayogeramu era embeera ya kisajja kikulu kakati mu kwogerayogeramu kwekunfunira akazigo ate nga n'ennyumba gye ŋŋenda okugula we baginoonya mwana wange baagirabye okiraba kakati n'ensalawo ne ŋŋamba okusinziira nga bwe mbadde ndaba ensonga zino mwana wange ekintu kyalituukawo mwana gwe temuli bantu bangu era kwe kusalawo mbeere kumpi wano nga buli ekituukawo kingwa mu kutu teri kunnyumiriza teri kuntumira teri kola kyate simanyi mbw ate ogende simanyi ewaani ewakaleekeezi simanyi ogende ewakanaakulya obundabunda kukyajinga manda ga ssimu kati ebyessimu byaweddewo ogira bugize oti lutemya lwaliiso ng'oli wali ng'alongoba nga nsonga bumale ndaba ate ogubadde kyogamba wazze kuno wafunye wasenze kuno onayo basinga nafunye katebe n'entandika okubuulira kubanga akubuulira akoowa mwanange nkugambye ekyo kyennyini ate kati onoogira mirundi emeka ndi wano ku muguukiriro wennyini wa kale era ebigere bino nga nzize mpitewo ndaba waka wali watya kwegamba mbategeeze n'obategeeza nti olw'ebukakkata essimu bwe bateriiko munankani wa mumanyi saagala kumutaataaganya njagala atereere entende nga tewali mbeera yonna ekola ki
emutaataaganya ate ne gino emizoozombe gyonna gino ate omwana wattu saagala akole ki saagala ajja kweraliikirira omutima gubere nga gumutundugga guti ettu ebyo si byagala wakitegedde mutabani genda akacaayi nako tekaliiwo ekiki n'ebirungo tewali ganaafa nti ganaafa kojja tuuka bulungi ewuwo tunaakabugaana wena wano nyingi okola ki wano ennyumba eno gano maka tegaliimu kkubo nti galimu ekkubo era ekindeese vevenga byovevenga ng'okimanyi wano waffe ekituufu era nkubuuzizza onoonya ki wano nange nkugambye nzize kulaba mukyala yawe mukwano gwange ndudde omulaba njagala aludde okunkubirako njagala mubuuzaako oyagala yawe wano tewali kkubo kati njagala kubuuza ebibuuzo bibiri ekisooka omuwala gwe wafunisa olubuto omumanyi muwala ki saagala teweefule musiru njagala obeere straight ku nsonga njagala omuntu waba ayogera ensonga beera straight on point ombuulire muwala ki omuwala gwe wafunisa olubuto ku nnyumba zaffe ez'emakindi tomumanyi naye banna abantu mwewe eddembe kakati kankubuuza essebo ddi lwe nali ntegedde nti ewammwe mulina ennyumba emakindi era nakitegeerako ddi tongambye nti yawe mukwano gwe yes muyawe mukwano gwange obeera otya ng'oli mukwano gwa yawe nga tomanyi nti tulina ennyumba emakindi ye ennyumba ze nakusangako emakindi ng'oyingira n'omuwala tozijjukira nze Matyasi naye gwe saagala kuneefuulirako vumbi wali osanzeko ku nnyumba n'ezimu saagala kuneefuulirako vumbi no tubeere straight forward njagala oŋŋamba ekintu kyentegeera oli mukuŋŋamba ennyumba z'oŋŋamba sizimanyi nze ekindeese wano mukyala yawe mukwano gwange just ndudde okumuwulizaako kwegamba nti kangende mubuuseeko osanga alina obuzibuzibu gwe kisiru gwe ŋŋenda kukukuba ebyo ebinnu gwe teeka wali emikono gwe sewo musajja oli waffe embwa tebandalu ng'eri waayo nkimanyi ndi wamu naye si gwandeese wano ogenda kuva wano gwandeese nga tolina ogenda olabirira omukazi wo si kunsibako kuddira omuwala ali lubuto naye Matyasi nga weegadanga naye n'omufunisa olubuto baamukebedde ng'olubuto mweruli nga lulwo kati ate baagala kulunsibako genda olabirira olubuto lwo eba naye Matyasi mmanyiddwa ku kyalo kuno sebo kati ompadde n'omuwala ng'alina n'olubuto byonna byonna obikutte wamu n'obimpa nze Matyasi kala tomanyira omusajja ateekateeka okufuna omubeezi saawa yonna nsuubira okukuba embaga nfune omubeezi oli mukunnyumiza ebintu ebyekisirusiru mbu nina omukazi gwe nafunisa olubuto mukazi ki gwe nafunisa olubuto ddala beera wa mazima mukazi ki era wansanga wa Matyasi tambula ogende nzikulaba mukyala yawe oba waali taliiwo kugambye taliiwo tambula ogende wabanga taliiwo aba akomyewo mugambe nti Matyasi we mbadde nzize mulabeko ne simusangawo waba asobola nkubireko naagenda oba ogenda kusigala ng'otikka binnya okugenda ngenda kuba nange wano si waffe ate si wenzaalibwa era sisobola kukayanya mwana wa waka era tunaddamu saba mukama wange naye tuweerabira mugamba nti mbaddeko waneeno muntuusiza obubaka obwo webale ssebo Onange, Jeba, mwekali wano.
Gwe nyabo. Owaye kulawo. Kulawo. Yakali. Gwe steba. Kanu mwekali. Gwa yo. Fuluma. Zira kito fuluma. Fuluma onyinyonyole. Sakala muntu kunfukira kye bawalula. Fuluma yo fuluma. Mbuulira aha kakulyosi banaye kebale akakonye kantu gwe wena olekanira omwana ombuzizaako n'obwebakiro yani gogenda okuweyogowoganira obwebakiro obwawa gwe ngenda okukuba leero ngenda bankulye n'okulya oba nkumeketa kantu gwe simanyi ni kyenyinza kukola nenkumalawo twava wano feke nyini nze nawe nga tukanyiza tetwakanya noŋŋamba nkuwenga sente nenzikiriza nenkwata sente nenkulekera emitwalo 2 neŋŋenda kati ate mbeera eyo gyendi baŋŋamba muno wakubidde kojjawo wakubidde waki ebyemirembe byagaana wasakuwa sente nenkugamba noŋŋamba buli lunaku nyina okuwa sente emitwalo 2 lunaku ali ngozi Diru wankubidde simu noŋŋamba nti no sente emitwalo 2 giweddewo nyongera sente ndala neŋŋaana okusikuwa kantu Diru wanguyira airtime nkukubire neŋŋaana okukubira oba nesimu wassaako 10 kyo wassaako yadde n'10 kyo negwe nze bwe kantu gwe togenda kunfuukira kibawalula togenda simanyi lwaki mbeera wone neebuuza lwaki onfuukidde ebbereje lwaki onfuukidde ekyambika kantu gwe nno mukwano sinnaba kufuukira kyawalula sinnaba ntandika butandisi kuba nina okweyagayira mu kino ekintu wali ompa olubuto ng'olumpolaba oli wano naye njagala ogane ng'okimanyi anko wange ye Meja M maama wange anzaala eyansindika ye Kanona Reiso ndowooza katola olunyiriro envaamu nze ebyenyiririzo tebinkwatako kubanga walekayo enyiririzo n'ojja wano ewaffe ewange ani yandeeta wano naye kantu gwe si gwe wandeeta lwaki omera si gwe wandeeta n'oteekamu luno oluyimba olutabeeramu n'abantu olw'okuba nali nkwagala kasajja gwe nenkuyamba nembeeramu gubagaize njagala beera mukaaya kayumba katalina nonjagala nongattikako abasajja nonjagala nonsibako akabutoko nonjagala oli mukuntulugunya walusaamu okiraba nze saagalangako beera mukaaya kayumba asooka tunabona bonna babeerawo ennyumba yaffe yonna yina eyiika ndowooza ogiraba tunira bona yonna babeerawo olaba mbafaanana gw'olaba mbafaanana ennyumba ekubeezezaawo ennyumba ekusuzizza ennyumba ekulabiridde ennyumba ekuleze gy'oli mu kuvuma gy'oli mu kukoonerera kati gwe kantu gwe nze nkubuulira togenda kuntiisatiisa tolina by'ogenda kuntiisatiisa nze nkubuulira bwe tubanga twakkaanya ffembi ne tukkiriziganya njagala ogendere ku bigambo byo nange nkuume ebigambo byange njagala nagamba byakulema byennema bitya byakulema wamperezanga sente olunaku lwe okuva lwe wajjaana eno wakakomawo kuddi wakakomawo ddi okuva nagamba nti buli lunaku 3 luvannyuma lwanaku 3 olina okujja wakajja ennaku mmeka wakaddamu okupeeza sente ennaku mmeka anti tozinsaba nenkubuuza wangwira airtime ate saagalako nnyonnyolako nnyo saagala woggana abula kyenjagala eki kunzija wano kubanga ne muno nze nkoyemu nkoyo beera wano nkoyo beera mukana akayumba buli kaseera nojjamu bw'oba okakoye kaveemu ani akakusigemu njagala okazijemu kubanga njagala ennyumba ya bisenge ebya ebisenge 5 wekiba kiri oba ng'olaba kinene onteeka ewammwe kwebyo ebiri ogenda kolako kimu nze mukola obeera mukana akayumba nga sekyusa sirina bwekyusizo mbeera nekyusa nga neekona ku mabinika neekona ku kisenge kyerinaanya ekisenge njagala nange nekyusa entambulemu nga neegazaanya wenjagala nga ntulamu eno entebe wenjagala ntula mu ddiro njagala ngendako mu kisenge nawe omuntu ndi muka ninganga ali mu kidomola ndi omwo sirina we neekyusiza mukwano njagala kwekyusa njagala nga nabi ekigo kiri muno omusana gumpisa bubi ndowooza olaba laawe ntandisa obutuukirira kati nyabo ogambe yagala kujja waffe ate enkya omanyi ebizibu ebiri ewaffe
Bizibu ki bibatamala? Omanyi obuzibu bw'ogenda okwesembereza oyagala kuyingira nnyumba ya yawe? Gwe wontunuulira olowooza nze ndiki? Naaki? Kakati mukwano nze ndowooza ondabanga akaana mukwano sirikaana. Bizibu ki byasobola kumala? Bizibu ki byasobola kweŋŋaŋŋa mukwano nze ndi mukazi. Kwaniriza n'obukazi. Ndi mukazi kubanga maama wange ye Kanonna Reiso. Kati ate nze ndi kizibu kirala. Okitegeera? Oba obuzibu obwo bwe mugenda mukuliriza bumpe? Bunkwase wano. Nja kulaga. Kale maama, tukwaniriza mu maka ga yawe. Enkya ku makya. Ani akugambye ogenda kujjanja? Njagala kujjanja, nkugambye ennyumba njikoye. Njikoye, njagala kujjanja ku makya. Bw'oba ng'olira kigaanyi. Kyomba omanya, nina kusooka kwogera n'abantu bange. Tulabe bwe tunaakuteeka. Gendayo oyogere nabo kati. Nkuwadde obudde era olyose n'ojja n'omanya leero kuba mbadde naatera okukubira. Gendayo bagambe kati. Omanyi bamanye nti enkyanzija ku makya. Woba ng'olira kigaanyi, ng'olaba tekigenda soboka. Nga n'ennyumba gye nkugambye tegenda soboka. Lw'ogenda okwerabirako. Lw'ogenda okwerabirako ebintu byotalabangako mu maaso go ng'obirabira bulabiruzi ku TV. Nga kigwe? Hama. Tanka. Emmundu zino ezikwatibwa abasajja bannaggwano. Anti nga anko wange ye Major Emma. Kati wenjogerako ebintu njagala obeere ng'okitegeera maama wange ye Kanonna Reiso. Wabula mpaayo ennaku 2. Wabula senga nze Nyanza amanyiira ekyo sigenda kikkiriza. Nze atole ku ssente zange ez'omwezi mbwawa simanya luneeno olunyinkuuli olwakajja. Wagambye anno mbungamu emitwalo 10. Ne bannange olwo oluntu lumanyiira. Olusonto olumanya. Naye nze senga mukwano ndowooza tantegeera. Kale we kaba kambe nja kamuyisaamu naye nze tajja zitoolako ezange. Togeza n'omuwa yadde ennusu 10. Seba ayagala kutoola ayagala kunnimba mbu atoddeko emitwalo 10 ku ssente zange. Oli amuwa 3 yasigaza emitwalo gyange 7. Wabula Nyanza amanyiira ate n'oyo omukozi yalina omusasula. So sinze alina omusasula. Kituufu. Si ye nannyini maka. Si yasikira taata. Lwaki abamanyiira okutuuka ku sseeri? Tobawa yadde olw'ataano waaba obuvunaanyizibwa bwe baamulekera nga tabusobola abukwase muganda we ganaafa. Abumukwase oba abunkwase wendi nja busobola obutambuza nze tamanyiira. Gwe oli mwana muwala obudde bwonna. Ate omuwala mbuno biki? Ovaawo wano n'ogenda. Nvaawo n'engenda n'embikwasaziganyiza gye ndi. Ate senga nze kankubuulire wakuba kuyiwa musaayi nja guyiwa. Nyanza alina okumpa ssente zange oba sikyo nja muyisaamu ekyambe. Awo tujja vaawo. N'okikola mwanange tottanga omuntu oli muganda wo. Senga oba baluganda bwaba aganye okutegeera nze muganda we. Lwaki nze mba mutegeera? Atoola atya ssente zange akasente akatini kakwata n'atuwa. Mbw atoolekeza omukozi ezaka akanyinkuuli akanaku akeereere. Nze nedda mukwano era n'oyo omukozi yagenda omusasula oba musasudde 3 oba musasudde 10 oba musasudde 2 yamanyi nze tebinkwata. Era yalina ozimuwa. Nja kutta Nyanzi. At least nja musoberera ekiro nze mutte. Mwanange abooluganda bita tottanga mwannyoko tokikolanga. Byebiki anti we kijja ku finance. Senga nze njagala ssente zange nga nnamba. Ekitali ekyo nyamusoberera oba kikidyo yeebase muyiseemu akambi. Nze tombuulira kasasiro. Oba bw'aba ayagala emirembe nkutuma butumi kati. Embuulirire tefa yonna ekyo tokikolanga. Nkutuma bw'aba ayagala emirembe. Ampenga ssente zange nga ziwera. Ekitali ekyo tetugenda kukolagana. Tujja yiwa omusaayi. Nja mugamba naye ne waabanga takoze nga bw'owulira bw'oyagala tottanga muntu mwana wange. Nze saagala byakummanyiira ate ku ssente sikolagana na muntu. Ekyo kikafuuwe.
Nkumanyi maama tebakuŋŋamba. Mufukidde Kyambika. Naye kiki baganda bange Kyambika. Mufukidde Kyambika. Ngamba mmwe baganda bange Kyambika.